Mwebale kugobera Uganda lifestyle amanya zisiga amulishidi jonaje mtu sake ngalo mukola chama nyo tuli munaku njerere urembera je tusanze waneno nembera omchara nabukira jawangaliramu mu kitundu wano tumusanze atinono tugenda kubanga togera mukko naye atubulire okusomozebwa kwa singo okuyitamu nga jjajja w'abaana banene abanninaanye ate tulabe butya bwe tuyinza omuyamba okukyusa ku mbeera y'obulamu bwe. Kale njagala mutambule nange nga tuwuliriza emboozi y'omukyalo ono ey'ennaku. Maama, nsanyusa okusisinkana banene. Abanyago gwange. Madina nabukera. Salamu alaikum. Salamu alaikum. Ok. Bana abana, kutusinzira nga we mbaraba. Bano kati tubayita bata. Bano bazukulu bange sebo. Ok. Bonna basatu. Bonna basatu. Bajja batya okubeera wano? Embeera gye bajjamu okusinziira nali sinaba kufuna bizibu nnyo. Taata waabwe n'abampa nga nsuubiza nti ajjakulu abeere bulungi ampe ku biramu. Taata wuno n'omu. Bano baluganda ba mutabani wo bonna. Ese. Ndaba yeeno omulala. Oyo wa muwala. Kati omuwala okuva COVID lwe yatandika. Naye omuwala simanyi gye yakwata. Kati embeera awo neetandika okunfuukira. Embeera. Nina n'omuwala wange wa myaka 17 yeetaliwo wano nina gye namuteeka. Olw'embeera. Abaana baneeno tubalabye kati bazzukulu bo. Wenga ggwe wazaala abaana bameka? Kale nze nazaala abaana 8 n'abaana ne bafa. Abaana ne bafa? Ndabye ekifaananyi ky'oyo omwana nakirabeko. Ono yafiira mu ttaka yali agenze kusimba. Ndabako si okulima likyatu. Yafiira yali agenze kukola ki? Yali agenze kukuuta mu December w'omwaka kigona ogwedde? 2015. Ekizimbe ne kimubuutukira ewansi bambi. Mwabanga bwatyo weyayitira awo n'afa. Naye yali agenze kweyiya ng'era embeera gye mpitamu sinnuugi. Bwagenda okwongera bwe buti nga bagamba omwana w'afudde. Akaseera ke yali agenze okukola kaali kaaki? Yali agenze kukola za bizinensi nga bumanyi abaana abalimisi. Yangamba maama, nze ngenda kwekolerayo eza bizinensi nja kugulira n'ebikoko tubeere bulungi. Naye munaye bwe yagenda teyadda. Omulimu gwe yali akola ogumubeezaawo mu mpolampola kwali kukwata? Yali asoma. Kati mu December omwo abaana bagenda ne bakola omulimu limu. Nangamba maama, namugamba togenda kula. Ng'andaba aweese ebbaaga. Nangamba maama, leka nkole. Maama wasigalawo, tewali taata. Leka nkole ffe tulina okuyamba. Ne muga kaligenda omule. Taata yalagawo. Taata waabwe twayawukana nze oluvannyuma lw'okunkebera nga ndi mulwadde. N'asalawo. Abasawo ndowooza baamugamba anoonya omukazi omulala. Obulwadde bwava ku ki? Sijja kulimba nti oba bwafa ku ki? Ye yali mulamu. Naye baamukebera kati nze bizaakisi teyazimbuulira naye. Yandeka dda emyaka ndowooza giweze. Naye nga gwe otunulamu mu bulamu obwo olaba obwo obulwadde si gwe wabwereetera? Nze nabwereetera olwo olwadde nze nafumbirwa ndi mulamu. Ate n'otabaako ky'okola mu bufumbo kyakumaa? Sirina kye nakola. Ye results ze yagaana zikulaga? Ye yagaana, ye yasalawo ng'omuntu n'agaana ozindaga. Naye kaakati awo we twava ffe okwawukana mbeera esinga omwazi ag'embeera eno we nyigiri.
disappointment. Kati wazura nti olina obulwadde nga wakasala abaana bano. Balinga mukaaga nazuulani n'abaana nga ndi wazaala mukaaga. Kati kwabo bonna balamu oba? Abaana baabakebera. Abamu nga balamu naye nasigazaako omwoyo w'ekkumi n'omusanvu yali muwadde. Ow'ekkumi n'omusanvu yamugalanda? Ee. Okay, kitegeeza nti obulwadde bwajjanga mumaze olwadde okuzaala abaana. Kati omwami mu kugenda ogambye yakugamba ata? Aa, talina kyeyayogera nange, kale twalinga tutabukatabuka. Kati nze kye mmanyi nga nze. Yagenda mu ddwaliro ne bamubuulira ebinkwatako. Beera, babayita babiri. Bwe baamala omubuulira ebinkwatako omwana yali muto ddala. Yalina emyezi esatu. Oyo ow'ekkumi n'omusanvu. Ayina emyaka gye kkumi n'omusanvu. Kati ye bwe yamala okutegeera ekivudde mu musaayi, tetwaddamu kukwatagana. Kati awo nange ne simanya. Kati obulamu neetandika obutambuza bwentyo, bwe njozaamu engoye mbasumaali, bwe neerabirira. Bw'obala abalamu, omwami kakyangaako ekyangako n'agenda wakayitawo bbanga ki? Emyaka omwana yandika nina emyezi esatu omwana ayina emyaka egy'okugamba. Tonaddamu mmuwuliza wa gy'ali? Nze seefaayo byamuwuliza kubanga namala okumanya nti twatabuka. Era tetukyakwatagana. Kati ku maziika g'abaana bo abo abana bwe wajjanga oziika, wamusisinkanangayo? Naziika oyo. Omuntu asisinkana kubanga era olwadde baalina omukubira essimu mu butongo kuba ekyalo kyonna kyamanya. Najja ne tumuziika naye lwamala n'addayo. Omwami kati ate bano abalala abasatu? Abaana? Abaafa. Bali abaafa abatu. Omu yafa ayina measles myaka ebiri kitundu. Omulala yali wa myezi mwenda bwe yafa addukanya n'okusesema byadda. Ali kugamba mu baana bo? Kati ono ye yafa ekizimbi naye bwe bulala bwafa buto endwadde. Omwana oyo we yafiira yali atuuse mu kyakumeka? Yali ali mu 7. Naye somayi teyali nungi naye omwaka yali mu 7 ng'asoma bubi. Olw'embeera y'ebyenjigiriza? Olw'embeera ya waka tetufuna bulungi kyakulya, ayosa, beekweka, badduka. N'ogenda ku ssomero nga taliiyo. Nga nange ekyokuba wasi kinga. Kati maama, olinayo ku ku bazadde? Abazadde abangi bamu baafa dda. Bwe bafa, embeera mu famire ewammwe waka tewaliwo ngeri gy'oyinza kufunamu ku buyambi obutandikibwako? Abafamire bonna abasinga baafa bali ab'amaanyi. Kati nasalawo noonyeeyo obuyambi ne bugaana nga ndaba abalimu baana bampita ssenga ate baana bato nabo obulamu bwabwe butandika butandise. Ne ndaba nga nja bakaluubiriza. Kyo kituufu. Kati kaakati mu nsonga eyo omwami mwakolayo omukolo gonna oba ku kyalo oba ku anjuma mu butongole? Ebyo tetwabikola ssebo. Kati abaana bano eno bwe wamuzaalamu oba bwe wamuzaalira bw'obatwala mu famire babaaniriza? Famire egajja abaana baabwe bamanyi naye bagamba nti n'omusajja mwennyini famire yewaabwe bonna baafa nnyo. Baafa nnyo. Bali bafa ki? Omukadde omukazi gwe nalabako nazaala wange yafa guno obulwadde. Kati ate sezaala nasangayo malaalo ne baŋŋamba ye yafa era saamulabako. Kati ate nabo we natuukayo embeera yabwe nga mbi nnyo, baalina akayumba kali ku mutala ka kisenge kimu nga kano, ne ntunuulira embeera ne ndaba nga nabo bambi. Olina w'otandikira? Sina w'entandikira. Obulwadde bwabakosa baafa nnyo ate nga ne famire entono. Kati wasalawo okubeera ne bano bazzukulu bo bazadde baabwe balina engeri gye bakusapootingamu?
Okusoka bampangayo okuyo. Kule batuwaya kukusukari kukugati na ikati COVID kwenye kila ajiramu. Kwe mwana mwana kukila vandia kukama ama sinu kwa mwana nae. Noya gao kwa na zela chachi korela. Bana vandi kuyambi na ubali kukushikoka. Kati mwajisera chine. Ama andola neno kula mwane mwuchi. Bana wazukulu wakusogulu kula lango wafuni lecho nukulu. Bana abana kale mbadde ngenda mu church zisafina na yembeera yankwatako ne ngenda mu church entandika okukwabirayo neesaba ne bampanga kawunga kujanjalo ije nfumbire ku baana ngamba buulira ebizibu byange musumba munaye kino kiriho ekita safina mwoyo kawunga nebaleetera abantu kati bwemutuukidde olunaku olwaleero obadde okola mulimu kigungamu I was in the hospital. Kati zigenda okuwera saawa emu wano musibo nga ntuuse. Kitegeeza oyerere saawa emu n'ekitundu oba saawa emu. Nkozesa speed bwe ntuukayo. Nina okukola n'amaanyi obutaweera okulaba nga essaawa zituuka ze njagala nga mmaliriza. Era bwentu bwe nkikola. So far omulimu ogwo gubadde gukusasula gutya? Omulimu ogwo mupya okuva COVID bwe yatandika mbadde nakagutandikako emyezi ebiri. Nga tebaana batuwaayo ku ssente batusuubiza. Wadenekikumi? Sinnafunayo ku ssente. Nze sikola mu KCC. Twayingira Seven Hills oba mu Jjumbira. Okay. Kati ekitongole nga kipya mwaka kiyingira. Kiba kyetereeza tewabeera ssente era babannyonnyola mukole munda tujja kukola ki? Wawa. Tujja kufuna. Kati tulaba ennyumba eno. Ennyumba eno yeetaaga ssente osasula n'ebirala. Ani akuyambako mu kyo? Ennyumba eno nga bwe mbadde nakagiyingira bwe nagambye mabega wa COVID. Ennyumba gye nalimu yali nnene nga mpanvu ng'ate njamu ne famire. Kati banniyo n'agamba COVID lwanaatuuka temunsasula mugifeemu. Nze byange ebintu nabikwata byonna ne mbiteresa omukyala aliyema nga bijjo bitereke. Nga biri mu nnyumba nga bintereekedde naye nfuna bano abaana we mbaterekera gye neebaka eyemmanga ebukesa mu centro nga gye nabaleka. Bwe ŋŋenda ne neebaka ne mbasangayo ze kumi n'emu n'evaayo n'ejera. Kati ne nzijja ne nsanga omukyala ono waawa. Emugamba nzaayo ku nnyumba. Naye nga kyamazima nali esuubira buno omwezi nti bajja tusasula kubeera bwe tugamba. Mwali mutegeeraganye nabo ssente mmeka omwezi? Baatugamba ob'emitwalo 24. Kati nze bwe baatugamba guno omwezi mulina okufuna ssente. Namekinga suwa tujja zifuna nendaba omukyala wa wano landlord we nendi mukwano gwange era mugamba nti nyongezaayo kayumba eyo. Naye nga kalayisi nali njagala kwetaano. N'angamba naye lwaki obonaabona ninayo akazigo bagenda kavaamu ku ssaala. N'angamba jangu ogira weebaka bw'onoofuna ne w'onoogumpa ddimizi ojjakkola ki? Ojja kunsasula. Soko osigiko. Kati kakati n'ennyumba obadde ogisusidde mmeka? Sinnaba kubawa bammanja nenda musaala. Bo bannaba ku mitwalo 8. Buli mwezi? Era n'omwana yuli akeeka omugamba akenzi. N'agamba ogira weebaka kasita tukusanga nti okola. Bannaye muzirikeeko. Ssente ogenda kukola ki? Ojja tuwa omukazi n'ankwatirwa ekisa kwekujjayo ebintu byange byonna. Nebirala byayo n'oleka obudomola bw'amasiki. Bwe najjamu. Bana bano sikulogera. Bwe najjamu. Muve ku bintu ebyo. Kati omukyala naye mwebaza kuba yannyamba embeera gye nali mpitamu. Nakwatanga ebyangu nekwata akafuluma na mweteeka ekyangu ne ssabbuuni ntambula we buzibira gye naabira ne mmusaba munaika neebakeko wano
Na umusaba kwebaka ko munda oba abwenu. Munyumba. Anti mpangalira mu. Okay. Wesanga omuntu gwemani munda ayina okubuulira ti. Ku mulimu naluddeyo naye mbadde nsaba. Nebakeko wano ekiro kiti. Naye nga buziba olaba. Buziba ndaba. Lwakuba abantu bayina bwoku. Nga mbirowoozaamu. Baatele nono. Muno gye nateeka abaana bano. Nali nti omugamba nti sirina ssente zange. Naye nga nze nkimulaga nti ziina. Kati ng'ebiseera ebisinga nti okukola ki? Okugendayo. Ajjako omuzo waayo ennyumba. Bwetu bwe nakikolanga. Kati kakati mu kiseera kinene. Kusoomoozebwa ki kw'okyasinze okusanga mu mbeera gy'oyitamu? Oba biki biwandeetaaze ensookolwa? Nze nembeera gy'ekitamu singa nfunayo omuzira kisa. Awo nkusula ennyumba nga sikyakonkonebwa. N'ekyokulya, n'ekyokwambala kuba kati bwe nkulaga engoye zino muzengereramu. Sikaati ya kito. Mbikako kano. Sikyalina nangoye zennyambala n'aba abaana. Kati bazadde baba n'abaana batwala bbanga ki okujja okulambulako? Kati baludde kubanga COVID yayonoonaokufuna. Kuba buli bw'okubira esimaga maama ndi wala maama nkimanyi nti okola ki? Oyitoyina naye naffe tetuyina kunyinkiriza omwana n'akukaabira ng'olaba n'amaziga gamuva mu kibwanga naawe n'okaaba. Nensalamu okubaleka nensaba Katonda. Kubeera embeera gye bayitamu nayo mbi. Singa baali bulungi singa siri mbino kati eno ennyumba nagiyingira etonina yiyo pati bakamuteekayo. Okwo kwonna kwatobanga neeteekako ebbaafu abazzukulu bali wano bwe nyimukola kiro okulaba oba nabo batobye nawaali bonna waali watonya olwo olugogo gayita mu ngogo amangi. Kati okusinziira ennyumba wano nga bweri gwe n'abaana musula muti. Nze nkwata akafaliso kano ne nkateeka wano watatonnya wano. Ne mmanya nti wali seefu. Abazzukulu mbateeka wano. Nze ne bwe ntuba eno neefunyamu ebbaafu n'ensula kuno. Esula eno waggulu? Esula. Kati osula wano wa. Nze nsula kuno nga neefunyiza ko ne mbaalira bulungi. Be baka batambula baana bato. Ne nfaayo okuzuukuka wo babisse. Nze n'ensula eno ewatonnya. Okusinziira ku myaka gy'oyina mwabula mu ngeri gy'obadde obutambuzaamu kintu ki mutuufu ekyali kituuseo mu bulamu obwo n'ogamba kino sisobola kyerabira era kyannyiga era kyannumya? Ekintu kye sisobola kwerabira yembeera gy'empiseemu nga singa omaza omanyi omuntu okubonaabona nga teniyadde akuwa ekikumi n'oyagala ofe nga tofa nawulira nga aba COVID nga bafa neŋŋamba lwaki sinze efudde kubanga nali mbonina ennaku nga sinna kyendya obulamu bwakubaana mukimu kiyiiya neŋŋamba lwaki naye sinze efudde bino ebizibu byempitamu. Naye ate wo ogamba eky'okufa abaana n'abazzukulu oba ogenda bbalekeraani? Abazzukulu nabalowoozangako ne ŋŋamba kasita Katonda yandaba nsobola okubalekawo Katonda n'abakwatako kuba ate ye omwana omuto tasobola kumanya bwe kyoyitamu. Olina okulonda emmere gye banaalya oluusi sente toziina era bangamba jjajja fe enjala etonda. Abaana abazzukulu? Jjajja tuwe ku mmere kuba ŋŋenda fumba era kati nafumbyeyo omuceere wenna sirina sukaali. Nfumba lumu ne mbawa omuceere ogwo ne ndeeta ku mukerenge ogwo ne nsiika ne balya bwe mba sifumye nfumba lumu ne njubugumya mpaka enkeera oba kawunga ne mbugumya enva ne mbugumya enva mpaka enkeera. Kati olunaku ntemeramu ku bajeti yo mulya ssaawa mmeka era musinga kulya ki okusinziira ku busobozi bw'omulimu? Ffe tusinza kulya kawunga kubanga abazira kisago babaddengayo mu makyaki oli bwakuwa akawunga kiro nga ssatu n'ozitereka oli n'akuwayo kiro ebbiri safina mu ete tumwoye ku kijanjaalo tusinga kulya kawunga kati bwe nfunayo oba enkumi ttaano emabegako mbadde njuza naye natuuka ekiseera ne nnemirirwa omugongo nkowa nnyo njera ate njuze engoye bampa bwe ziti omu kitundu
Kati mutabani wo Richard ekiseera weyagindawo ekiseera weyafiira mbeera ki eyaliwo waneewaka Richard weyafiira nali sinnaggwamu nyumaani nankula nnyo kubanga ate nalina mugungu oba tofiiriddwa nnyo kufuna byekanga omubiri kuba gutambula ne bwoba olina ennaku naye we nagwamu ekyebikiro ekyo kyonna kyankosa obwongo ne kuttayo netandika okulowooza engeri gye mpisemu n'abaana ne ndaba ng'omwana akuze ate afudde obwongo ne bukosebwa nnyo yali myaka emeka amayibeeyo 17 kati obwongo bwange baddamu ne bukosebwa ate buli bwolowooza ennyo omubiri gukendeera ne ndaba ng'ekimusi kyakisobola omwana oyo ebbanga lye yali akola akasente ako waakafuna nalina engeri gyakusapootingaanamu omwana yali takola nnyo kiri awo olidde ye yali agenze kupoota nga nsuubiza naye maama ogambye nti ogenda kuyiga okusimba kalima yali agwagala maama agenda kuzimba kalina tujja kuba bulungi biki biki era omwana oyo guno omukebe yandeetera omanyi nali nkola mbasomali ekyemike yandeetera obuwunga obwamuogo kiro bbiri nali sikyalina apatayiti ng'agenda kufa ekyebikiro ne mmuga ndeetera kiro ndeetera obuwunga sikyasobola kulya ndeetera obwamuogo kategeddeako omwana ng'akyaliwo mulamu ekyebikiro kyankwata nga nzisimanyi nti oba omwana agenda kufa nze ne mbulwa apatayiti n'olya nga tukyali ng'omuzadde ne mbulwa apatayiti ne mmuyita nga omwana wange jangu nkutuuze kiki maama ngenda kufa maama ogenda kufa ki nga gwataga mu mutabani sikyalya mmere mpulira ngenda kufa naye baganda bwe bayise bulungi tukuze mu mbeera embi mbakuzizza mu mbeera embi oli bayamba nja bayamba maama oli balabirira nja balabirira maama omwana ne mugaa kati ngulirayo kiro yakabunga nkute ku muugi sirina kye njagala kulya yangulira kiro ezo akawunga kamuwogo bbiri akakasooli emu ne kye nnategeera ekirala yaleetera muganda we keeki n'emiggali yona muwogo omukebe wego gwennyini ne nguggaliramu ebintu ebyo saabirya omwana n'afa nga wakiseewo nnaku mmeka ennaku tezaawera mubanya kizimbe kyababuutikira saawa 12 kati nnyini kizimbe talina engeri gyeyakukompaseetingamukko abeeku n'engeri gyakuyambakfakomwanawo nnyini kizimbe kale nnyini kizimbe yali yampita n'omwami asobole okunsasula omwami wali munnayoka kati omwami yampita naye engeri gye bampitamu nganzi nali nawo ngadda obwongo tebukola bwaomwanawo kuba ebintu bye nnalaba ku mwana nga sibirabangako biki byewali olaba emitayimbwa emitayimbwa gyamufumita negimuyita muno negigguka mutwe kati ate bwe bamugimulako nga bamupakidde ebibuzi muno nga takyafaananika nendaba sayidi y'omwana omanyi emisito gy'ennyama ng'emitayimbwa gimuyiseemu okuva mu bulago mpaka eno mu maaso gyegyamuta kati n'empunga bamusokola mitayimbwa guleda yeyabasika weyabasika owange nemukuulako omukono kuba yali waggulu yali muntu nga tamanyi byakuzimba baali engeri ya kalina
wansi basoka yo babiche yo imtayimba atene bakirire yo bagira kolom ati omwana yagakiride waliyo na madala no omusajja abalemeddeko gwakirira yanoonyamu abaana abalabika obulungi mukirira jabongera ye 13 kikyo tegeeza nti yanoonyayo abaana abasinga obulungi abaana bakala abasinga amaani kati ngaffe baatugamba nti abayindi bwe baba bakola kalina zaabwe baagala abantu abali situngu mu misingi ng'okusaddaaka nze bwe nabiwulira nga baŋŋamba baabala abaana banaagenda wansi musinkiri awo wansi bambi simanyi abayindi be baali bakiriko nga bakizimba linako kati mbu ekyo kisobola okuba nga saddaaka oba just byali byaŋŋambo ebyo biringa oba ebyali ebyeŋŋambo kubanga nze nali nafiiriddwa dda nga nabunzi sina kyentegeera naye nga buli muntu akubuulira olinga jagamba nti ekizimbe kyesalidde ekizimbe kyesalidde abaana bamwe babasaddaasa ebintu byali bingi kati oyo ye musajja watu yeewaayo awanikagamba yali afaanana bulungi yawanika omukono mu muyindi tamulunze nze ngenda okukola ekiro yabagamba bakolenga emisana n'ekiro ng'ate alaba waakolera wakyamu abaana balina okufiirayo kuba ku kkubo bajja ne bamugamba nti abaana abo obudde obuziba tebajja kkeesa olwedde baali bamulabula nga wabi oba seminti yali tanoze biki lwalinga omanyi ebikata bya lumonda bwe baali bazimba nga waliwo ettaka mweriti ate eno wansi gye bali saba yonna nga liyiika era we lyabakola bo tebaaliraba nti lisobola okuyiika bana abaana kati omuntu ng'agenda okufa munnange ajjako oba ŋŋamba ekiki ekintu ekyokufa aba talaba nti agenda kufa ku mudde era abaakiraba bo baagaana waagaanayo omwana ogwo waali bwano yekaawonawo ye yagaana yagaana n'amugamba mukwano gw'ono togenda wansi wawunya ku bigwe towulirayo togenda olunaagamba nedda leka ŋŋende ndabewo engeri gye bazimbamu kalina yali akakkirira ettaka muli yasigala bweru ate neyasigala ebweru baali baagala kumutta abuze obujulizi bamunyigiriza nnyo oba bamusibira mu kayumba kaaki kasa byasigalako ogu abasigadde bonna baafiirayo n'abazimbi waaliwo yali asomye ekyambogo naye nga yali mu byakuzimba yali mu byakuzimba nga yakamalako omwaka gwe bonna omu yeyawona ate omuyindi ng'ayagala kumuziyiza kufuluma yali alina engeri gy'ayagala oba yali amuggalira wakuba yagenda okuvaayo yenna ng'ajjudde ettaka yenna ali bwerere ekifuba we namutunuulira n'agamba maama nga kitalo nakaaba bukaabi kuba era gwe nali nsuubira nti atambula n'ono kati awo omwava okugamba nti kireka kyali kigenderere omusajja kyali kigendereddwa kuba we baavaayo nga bamaze okupoota n'abasisinkana wali ku geeti n'abagamba mbabuulire ngenda kwongeramu 13 ani anaakola ekiro kuba alabye tekibakoze ekyo tekibabuutikidde abasigadde n'abazaayo bonna noona yali alemedde ku ngulu n'amugamba ka oli n'agamba yeyawona yinginiya yafiiramu yava kyambugu mufunzi abantu baalinga bameka abaalugenderamu kale nze abantu benasinga okutegera obubaali 7 abalala simanyi gye baava kuba kyali bansi bambi bekuŋŋamiza ensonga ezo zaawunzika zitya ensonga zaagenda okuwunzika nga maze okuziika omwana taata omwana baatuyitaka odikampala ne batuggyawo tuwa obujulizi oba omwana gwe twaziise waffe bwe baatutwala ekawempe omusajja ng'akola kisente baali bazimpakidde dda 8,000,000 aliwa oyo taata waabwe ate nga yali yatulekawo taata waali tatuyirira baabaliirira 8,000,000 yasirika kati yali ayagala kusirika n'essente
Omuserikale engeri gye bakola okunoonyereza nga balaba obufaananyi bwange n'omwana omugenzi n'omulala nga bagamba naye maama w'omwana ono nga tazze nga bagamba kubira ku maama w'omwana gyali omusajja agamba ye nga sente zimuli muno yazeepakidde dda bazimuwera ku poliisi y'e Kawempe kati nze bagenda okumpita. Okyali mu kinnaku yo. Nkyali munnaku omwana naakamuziika wiiki tennaggwa. Taata nga naye akyali munnaku ye. Ate abasajja bo baguma maama. Okay. Yali ku poliisi nga bali mumuwa ssente nze nga sirimayo. Ankubira akasimu oli ludda bakwata piki yanguwa. Nenkwata piki ne ŋŋenda e Kawempe. Kati poliisi abapoliisi bambuuza. Mugira muzannya. Abapoliisi bambuuza naye kati oyo omusajja mubadde mukolagana. Nembagamba munnaawe nze nali nawunga nabagamba ye. Naye nga nawunga. Ko omupoliisi bw'onukkiriza ssente azina ajja zikubyako. Twali signing. Mugende ebweru batwale ebweru bange. Sebu. Twala abaana bano ebweru banywa amazzi. Aha. Mumala zisayininga. Ne twazisayininga. Omuyindi ye yatunuulira n'atutunuulira yatutunuulira nnyo yagenda okulaba ng'atwetegereza asika ebifaananyi ku baana yagamba sorry nenkaaba ne mutunulako nga saagala mulaba kuteyakaaba yagamba sorry nentuuka nenkaaba sorry kyeyagamba kati omusajja nga simanyi nti baamuwadde dda ssente essente yatandikiraawo n'agenda nazo n'agula ekasenge gye bwe yavaawo mu covid yatundayo yanimba kuba bbulooka bwe yamala n'atundayo bw'ate poloti yagitwala kajja nsebyo n'ebivaako kati ndi nzeka nga teyampa kati nze ssente nali nfiiriddwa nali nzaagazaaki namugamba ekintu kimwagula awantu azimbe tulituulaawo miliyoni etaano ndowooza yampaako ng'ekyetaano emiliyoni omunaana emitwalo etaano kati n'abalala abaafiirayo famire zaabwe baziribirira kale kati kaakati mu mbeera yonna okusinziira mu bulamu obwowangalira njagala otunule wali eryo beeko abantu munnange by'obasaba bakolere osobola okulaba ng'ovuunuka eno embeera gy'olimu. Abantu mbadde mbasaba n'obwoyo ayina kyayina aliyambe nsobole n'okuva mu kazibu nsobole okubeera nga neeyisa naye n'ebyokwambala byennyini sibiina mpita bwereere n'abazukulu bange omuzira kisa yenna alanyamba ekyokulya n'okunywa naawe okusula embeera eri bubi kuba kati ne wensula wano landiroodi yange zikatuugira weebaka oba asuubirayo akasente ekyamazima nange gyenkola simanyi oba naazifuna kuba kati ndi ku myezi ebiri bwentyo wenyumidde ekyokulya ekyokwambala n'okusula ate n'obulamu bwange nga we buli siri bulamu bulungi obulamu buli ku ddagala mpangaalira ku ddagala ate nina okukola n'amaani okuyiza famire yangeomusiratisayennaanaabanda kale omukyala Nabukeera maama w'eggwanga ondoza muwulidde embeera gy'ayitamu n'obulamu bwawangaaliramu kale nga wenna wenna asobola okumuyambako okuvuunuka obuzibu bw'alimu ng'okumufunira ebyensula ekyokulya kikulu nnyo kubanga bwe twogerera ssaawa zino eno abaana be baamulekera abazzukulu alinawo abazzukulu basatu era nga wabagambye nti omulimu gwe gwakwera ayera naye akasente baamusuubiza 24 tannatandika kuzifuna kitegeeza yeetaaga ekyokulya n'ekyokunywa asobole okulaba nga mutuufu abeezaawo abazzukulu be kuba munange maawa muzadde atunyumiza ku mboozi eya mutabani we Richard eyabuutikirwa kalina n'afa na mutuufu oyinza okwesanga ng'omwana oyo yali badde abaako engeri gyamunulamu n'okumubudaabuda kossa n'okumuwa ku buyambi kanaye yamuva ku maaso awo enjo bagambira nti ku 0 7 5 0
kuminanya, chinana mnana kumina mkaga, ne ziro musambu, mnana mnana mnana, ana musambu, chikumi chenda mutani, nambe zizigia uwansi, mmanya lasiga umulishi. So, ulo kula banga, tuchusa family ya mama wafe, nema ganda wafe, uba abana abu, mbula mbuchu uke na ye, abeleko mbula mbuwe ya gaza nga abantu vuna abalala. Kari, tunasanyo kanyo, eli yenena anawa ako chato lide, eli family eno, haina fetu sumuru kubanga tuba chusa. Ma, tugenda kubanga tutu damu chisele chitali chawala, wabantu nga wasuru doku bako ni chila tuwa, sumuru kubanga mbula mbuwa tulistiko mbuchu kamo. Kuna enja kusa wa sigarengo, saba katonda, chomu manyati teyera vila bantu be, ilaja kujukila. Kubanga tuina musango, tuina songa lwachi, okaba, ngataba lala, bali musanyo. Nawe wenali yungu li musanyo munange. Tichiku gana, mtuono na hei kubako, sanyo li umuleta kumatama. Nuhuwa tumuwade kakadi, ubanti ubachi, nuhuwa kucho mtuolila, chasubula, ula mwicho ukulia. Nawe la unawana, kari. Sigadenze sigawamulishi, mwale kulewa kusano kukumilida.